sofa tukomyeo mulundi ogwo kubiri wano nga tugenda mu lutalo njasa biggu oba olutalo lwe bagamba ennume ekula bigwo oba enjovu we zirwanira zirekawo amavunike Leonard Ssebuguzi ne Yasini Nassa nga bwe twafundikiridde Leonard Ssebuguzi yakubye Yasini Nassa esayidi zombi kakati bakomyewo laundi eyokubiri wano nga nakugambye abatiimu kawumbi beba Yasini Nassa emmotoka Ford Fiesta R5 ate nga Leonard Ssebuguzi avuga Ford Fiesta R4 oploto ekigambo ploto kitegeeza prototype oba amawanga amagatte naeri Ford ejude kakati omwana mulenzi Leonard Ssebuguzi yamaze okukuba emmotoka enzungu tutandise wano kuluno emmotoka enzungu zina amaanyi maanyi nnyo naye era nga Leonard Ssebuguzi akyagezaako okitegeera Leonard Ssebuguzi akyagezaako omusajja akyasinze okuweta ekkoona mu kasaawe e Uganda wano akyaliyo Yasini alina okuba omwegendereza eri omusajja Ssebuguzi agenda okumuswaza omulundi ogw'okubiri wano ng'amugalamiza nga amugalamiza oyo Leonard Ssebuguzi munansonyiwa eno traka nange entabuseeko naye nga Leonard Ssebuguzi ye mulina wabula asuddemu kamisi wano Yasini amuliko mu maaso katono nnyo katubalinde bafulumeyo wano tulengera bafulumiddeyo kumu banange akasode kafusa akasode saidi eri kakati twagala okukakasa puloto ne R5 eriwe kuba ginnaayo wenjogerera Ssebuguzi afulumyeyo Ssebuguzi afulumyeyo banange Yasini bamukubye omulundi omulala banange Ssebuguzi ayozeza Yasini awatali yadde okwekwasa ekintu kyonna My God! Wanonze bintabuseeko olwaleero. Puloto efuukidde Ford ekizibu. R5 efuukidde omanya R4 efuukidde R5 ekizibu. Leero bajja kusirika wano batiimu kawumbi. Omusajja ali ku kawumbi akasiize enfuufu. Leonard Ssebuguzi akawumbi akasiize enfuufu wano. Mama.